Bannange mumanye ekyantuuseeko. Munnange mba ndi awo nga black man ya jampola mpola mumumanyi nga ngamami I want to talk to you nga ngamba yi omwana w'obulenzi ngonkedde. Nga ngamami I want to see pictures of you when you were pregnant for me. Ne ngamba mama omwana wange ayagala kumbuusabuusa. Ne mugamba wayi baba na ngamba no. Mukwano ne nzigyayo obufaananyi buno bwe mbateeredde wano. Bwebwo obufaananyi bwa nnyina. Nangamba, here you don't look pregnant. Namubuza, how does a pregnant person look like? Nangamba, the stomach is big. Bannange. Eh? Nze kwe mulabawo, mwako, nali miezi mukaka. Kano ke mulaba wano, nali miezi musanvu. Namubuza, why? Nga awulira waliwo ekitagatta. Era nze kwe mulabira wano. Ngenda kukola photoshoot. Ngeraga ndi lubuto lukulu nnyo. Munnange njiraga omwana wange. Waluwa chesita tegera, guno mulundi gwakusa tunga ngamba, I want to see pictures of you pregnant for me. Banaki. Nsile inga nyocho mwana atide. Mbulaka mani. Bazade banange chiri ye waki. Mukwano nevu demu nengamba na mwabufana nikambula gebuwebo. Bwe ntionze nga ndiru buto ngampedeyo. Omwana guno gwoku. Ngambuza, I want to see pictures of you pregnant for me. Banage. Omanyi kamanyo kuntunulira bwekati. Neka ngamba, mami, Nga bweka nentegere zango, banga kagamba ono si. Mukwano nza kuzala mwana wa. Se banage simanyi. Birth certificate kwena muzali ranji ina amanya ya galabye konga geko. Tachika kasa ya galachifana ninga, nga obaya galekisire. Bannange mumpe ku magezi mu comment section kyemba nkola kubene wange kikutte ate nga kituufu abyagala.